Katonda fomwa galwa. Tukwebaza. Kubango lwale na kuzomwezi nga bili omwezo kwe kumi. Esawa zino mukago gwomu tundu. Tulibalamu. Ekasanga tuwa notuwado mkiso kungano kusinza. Nemu chisela chino tuwado mkiso kuli ebigambo ebiva muntebe yokusasi. Ebyo gira nafi. Kumutuwa kugamba nti yegwe uyo. Chetuva tukusaba. Gwe yabi wandisa. Gwomugezi wabyo. Obibikule bitegereke mbirozo vya fe. Kuita moyo wa mtukuvu. Tuwebo mkisa mlinyari umana wa Yesu Kristo mkama wa fe. Amin. Na uluna kurumu. Bible yetutegeza. Mshitabo cha amata Yesu. Ulangenda kusoma. Kusome muluka. Tuja genda kumatayo. Bible yetutegeza. Ngena banyu mizoru geru. Sija kuruso manyu. Nti Yesu. Yabulira enjiri nakole byamagero etutumuye ne liwona wonna ekyo Bible kyegamba nti Yokana mumumanyo mubatiza mwamusomako Bible egamba mbu abali mukomera mukitalya weyu bana rufenya gwemba nkuzesa nakuzino kitalya yaliko rufenya yagwako mukitalya weyo kana ngakola atya ngajalinga musibe bwensoma luke sule yo musambu embulire ebigambe ebyo aresi bawa ulala luke sula ya musambu olunyiri nsoma lwa 10 na 8 Bible ga mancha wabayigirizo bayo kana ne bamubulire ebigambe ebyo byo bigambo chi ebili waguru we sule yo Nebo soma kwa gula wako la ganti Yesu lumu abatambula na sanga abafulumia umufu wagenda kuzika. Na ye, alengero omukazi afiridu omwana we omu gwe yazala omu yeka. Ngala yazira na omukazi we Bible gamba yalina mwandu. Bayafa akana ya mulekera kamu neka na kuka mufudiku. Omukazi we akaba Yesu nazukiza omwana we Bible kyegamba. Mbune bisa sana nyu Bible tutegeza nti Yokana wadde yali mu kitalya weyo bosoma mako Matayo sura ya 14 katujisoma otegeera wakinja kuganti yali mukomera Matayo sura ya 14 mutuseyo minanya gwa 11 Sura 10 ne mulu nyakuri Bible garanti na yoyo kana bwe yawulirira mukomera ebikola bya Kristo natuma abayigirizwa abo yabiwulirira ludawa luka yebo abanyu myambozi ye mwatu gamba nti ne bamubulira ebigambe bikitegeza nti mukomera wade musibe abagoberezi ba Yokana bali bakyagenda yo nga bamulaba eranga betegefu okola buli kyakola atya musibe Na ya inaba mugoberera bamuuliririzamu bamukirizamu nekyabalagira kibakola kubanga Bible egambye nti bwe yawulira ebigambo byo mukomera ebikola bya Kristo natuma abayigirizwa bw'olokusa tulugamba nti okumugamba nti gwe wuyajja uba tulindirire mulala kibuzo mukiwulite atuma muki musibe Gwatumira ye Yesu fena gwe tumanyifa abenna kuzino mwaka 2022 mugu munti ye yali ye wuyo siwe kiri na ye Yokana atuma ngabuza nti gwe wuyo ajja oba tulindirire mulala ekibuzo kinabagalwa kiri feya singa mbanzo bolo kweyazika ekigambo ekyo kyabwenkanya Kubanga kibuuzo ekyagala okuzuula amazima boga kakasa si bwe kiri kyagala kujjawo ngambo kubanga osanga Yokana bwe yali mukomera yafunamu okutya mbulamu bwentu omusajja ono ayinza okubanga si ye wuyo so ayagala kumfaminga yegwe uba mulala kibuuzo kiri feya naye si kya bulijjo abagalwa nsaba tugende fenna si kyaki in fact kitiisa Chela likiriza, singo zulani ya chibuza. It is a fair question.
But very shocking singo tegera chibuza yani. Bible tegeza bulungi. Yate Yokana gwe mutamanyi. Chiringanga anti kangereze ku anti rozono. Ne mutabani we musazi. Chiringa musazi bwe banamutwala ekitalia. Naime ekitalia nga mukadde Hudson agenze omulambula ko naagera namugamba gendo mbulize mama wange. Nti dala ya nzala ubantandika okubuuliriza ku byafaayo byange ntegere dala ni anzala. Tumulandi jewunyisa. Bobo tegede nti musazi tumumanyife na wano mutabani wa mukyala na biddo. Ekibuzo kya Yokana bana ekyewuunyisa. Nti gwe mama wange kweri. Ekibuzo kiba kyewuunyisa, kiba kitiisa, kijja kuleetera n'okwebuuza nti akibuuzizza oba biki bye bamukoledde ekitalya. Tuya balina bye banyigirayo. Oba bamunyize. Nibamujjako wayaze bambi atandise n'okwebuuza baddala nnyina ya muzaala. Kubanga abuuza nti gwe wuyo ali mukomera. Omusajja abuuza ebibuuzo bino. Bible etutegeeza bulungi olugero lwa Yokana. Olugero lwa Yokana. Yokana basebo ne banyabo teyali muntu wa bulijjo. Bw'osoma Luka esula esooka Bible ekutegeeza nti waliwo omusajja gwe bayita Zakaliya mwamusomako. Yali mukabona munadini nyo. Nga ina mukazi gwe bayitani Elizabesi. Bible tegeza nti abo bali batya mukama naye bali batuuse kukaddiwa nga tebazadde mwana. Nga basaba n'eswala ne bazivaako. Omanyi waliwo osaba mukama nga esuubiriwe eraawerako. Kati ng'okyalimu agazaala ogamba mukama nsaba ompe omwana. Naye waliwo emyaka gy'oddukamu nga n'agazaala. Biologically tegakyaliwo kati mukama nga nawe okwoya mukoyi. Kubanga factory yabwe ezaala ku biseera bino bye baaliko yali tekyasobola kufulumya baana. Naye Bible tegeda nti lumu abaali mu yeekaalu ng'aweereza malayika Gabulieri n'ayimirira waali. Ne boogera awo nti ssebo esaala zo z'obadde ng'osaba emyaka gyonna Katonda azizzeemu. Naye amawulire ago tegaali ga bulijjo ne gwe baagabuulira teyagakkiriza. Era Bayibuli egamba nti n'amunnyonnyola nnyo bw'atajja kusobola n'amubuulira bayoloji. Sijja kusobola kuzaala. Era malayika n'akola ekintu ekyababunize ekyalekezaawo okukaayana n'amugamba ssebo olw'obutakkiriza abo omumwa nguzikizza. N'amuziba omumwa. Taba butagumuziba. Bali bagenda kweyongera okukaayana mu matize bw'atasobola kuzaala. Naye n'amuziba omumwa. N'amugamba nti byenjogedde bimalanga kutuukirira n'olyoka oyogera. Okumanya birituukirira mugenda muzaala. Muli mutuuma erinnya ani? Twogera ku Yokana ali ekitalya. Atumye babuuze oba ddala Yesu ye. Kikulu okutegeera gy'ava. Bible etegeeza bulungi nti omusajja ono yamala n'azaalibwa Yokana mukama atuukiriza ebisuubizo bya Aleluya. Bible etutegeeza nti bw'azaalibwa n'omulimu gwe gwennyini sijja genda nnyo mu byebuziba tegwali gwa bulijjo. Kubanga Bible etutegeeza nti kasita yakulamu bw'ati n'agenda mu ddungu. Mu ddungu waliyo mirimu ki? Waliyo mirimu ki? Gye yatandikira okubuulira enjiri. Naye ng'enjiri gy'abuulira egamba. Okumanya yalwayo yamanyibwa ng'ava mu ddungu abaagalwa. Era Bayibuli lumu Yesu yabuuza nti bwe mwagenda mu ddungu okulaba mwagenda kulaba ki? Kubanga ekitutumu lye lyakola nnyo mu ddungu n'abantu ne beesomba okulaba atya? Okulaba ku mubuulizi ava mu ddungu. Bayibuli etutegeeza njagala osomere ekitabo kya Luka kati ndi mu ssuula ya kusatu. Bayibuli egamba. Omulimu tegwali gwa bulijjo. Omulimu gwe gwali gwa kuteekateeka kkubo lya kabaka agenda okujja. Kabaka oyo ng'agenda kununula Isirayiri okuva mu bufuge bw'Abaroma. Kabaka oyo ng'agenda kulya ensi. Obwakabaka bwe bugenda kubunya ensi yonna.
Kabako yofe tumumanyi nga yali agenda kulokola nsi yonna ye mulokozi Yesu Kristo. Obolya lwaki birimbi ogedde obolya we byali mbirozo bya Yokana. Obolya awo. Ngambye nti oba obolya awo. Olugero lwa Yokana basebo ne banyabo teruko mabukomi ku mirimu gye yakola ne Bible yetugamba nti yali ateekateeka ekkubo ery'omununuzi w'ensi. Yokana afuluma nga agenda alangirira essuubi eri abantu bonna nga bagamba nti omwana wa Katonda ajja kumalawo ebizibu byaffe byonna n'okuteekawo obwakabaka bwa Katonda obutuukiridde. Oyo ye Yokana. Buli muntu yenna ali wanampulira weenenye kubanga ekiseera kituuse. Omulokozi akola atya? Ajja gwayogerako tannatandika kubanga mumanyi nti Yesu yamala kulaakulamu n'atandika obuweereza. Naye Yokana ministry yetandika bife ya Yesu ng'abuulira ng'abategeeza nti wali wajja ennyuma wange oyo munene nti siina na busaanyizo bimusumululamu ngatto kuzimwambulamu. Banayo okwambulamu engatto gwali nga mulimu gwa muweereza, a servant's job. Nti omugagga bwe yakomawo ne kaakano abasajja abamu tuli bagagga. Addison yono bwadde eka mukazi we n'amuggyamu engatto. Bakubya amiina. Bwe ndijja nga tazikuggyamu njja kubazaayo mu kiraasi z'omusumba. Naye gwali mulimu gwaki bannange? Gwa muweereza. Naye Yokana agamba nti n'obuweereza privilege eyo sigirina. Ekitegeeza nti wa kitalo nnyo. Mulowooza ayogera kwani? Tukyali fena. Bwoba oyinange gamba nti amiina. Mukama waffe yeebazibwe. Kabaka oyo Yesu bw'aliba ng'atuuse. Kino kye kyabaawo. Yokana essuula esooka olunyiriri olw'abiri mu omwenda Bayibuli egamba nti kabaka oyo bwe yatuuka Yokana n'amwanjula eri abantu kubanga baali tebamumanyi. Yokana yali waalinnya mubuuliza ava mu ddungu. N'amwanjula olunaku olw'okubiri n'alaba Yesu nga jajjaali n'agamba nti laba laba omwana gw'endiga gwa Katonda oyo yajjawo ebibi byaki. Oyo gwe nagamba nti ennyuma wange ejjayo omuntu ansinga. Yokana ategeeza abaliwo abamatiza nti ogwe nababuulirangako bannange wuuyo. Yokana yakola omulimu. Yokana yali amanyi Yesu. In fact bw'osoma olunyiriri olwasatu mu omukaaga mu ssuula y'emu Bayibuli egamba nti n'atunuulira Yesu ng'atambula n'agamba nti laba omwana gw'endiga gwa Katonda. Bannange Yokana yali excited okwanjula kuba guno gwe mulimu ogwamuzaazisa. Buli omu ku ffe alina ogwamuzaazisa okugweyagukola n'amaanyi kubanga nga tannaba kumwanjula yabuulira mwenenye ekiseera kituuse wali wajja era ali oyo ajja bwe yatuuka n'okumwanjula n'amukola atya bannange? N'amwanjula nti mumulabe mweraba yamulaba atambula. Guno gwakubiri Bayibuli gwetunnyonnyola nga bonnaba omuntu atambula banemulabe mumulabe wuuyo n'olwokuba ye yali alina abamugoberera baali bateekeddwa okulaba kw'abalaga kubanga baali bamukkiririza muwe waawo. Bayibuli etutegeeza abaagalwa nti kabaka oyo bw'atuuka teyakoma ku kumwanjula bwanjuzi naye Bayibuli etutegeeza nti yeetaba ne mu mukolo ogumutikkira nga kabaka kubanga bwe yali ng'abatizibwa mumanyi Bayibuli egamba eri mu Matayo essuula ey'okusatu nti ye yamubatiza si weewaawo ku mukolo gw'amatikkira gwe Katonda yennyini ng'amwefukirako amafuta mu mwoyo omutukuvu. Temubisomangako ebyo kubanga Bayibuli egamba nti bwe yava mu mazzi bw'ati laba ejjiba omwoyo omutukuvu n'amukako mu kifaananyi kyaki. His anointing was public. Yokana yaliwo omukolo yagula bw'ogwamatikkira ga Ssaabasajja ono. N'eddoboozi ne lyogera olw'ekkumi n'essatu mpaka ku lw'ekkumi n'omusanvu lugamba nti ono ye mwana wange gwe njagala nyera gwe nkola ntya. Nga Yokana alaba ndi omulimu gwe baneekugola mbadde ngukoze. Bino byonna bwe tubyogera ku Yokana
kikuleetera okwebuuza nti lwaki yabuusabuusa Yesu. Gwe tekikwewuunyisa nnyo omusajja yazaalibwa ne bazadde be nga bamukuziza bamutegeeza nti okuzaalibwa ku tekwali kwa bulijjo, twakuzaala tuzeeyuse, wali myaka gy'aba ne bamwamiruka ne tukuzaala. Malayika yennyini yeyalangirira nti ogenda n'omulimu n'agwogera. Olwokuba bali bannaddiini ne bamuteekateeka okukola omulimu gw'alikola atya bannange? Kubanga Katonda yamwogerako n'agamba nti olisanyuka. Era bangi abalijaguliza okuzaalibwa kwe ebyo bigambo baabyogera ku Yokaana, kubanga yaleetera abantu okwenenya. Okumanya yakola omulimu n'abasirikale Abaroma bajja ku batirizo n'abagamba mwe abaana b'emisota. Mubusoto obuto kyategeeza. Ani abalabudde okudduka bye? Naye n'ababatiza. Mwenenye buli muntu mumuwe empeera ye. Temulyaza amanya n'ababuulira enjiri. Many people rejoiced for John. Bible yatutegeeza abaagalwa basebo ne banyabo nti Yokaana bw'azaalibwa n'omulimu yali agumanyi n'ogukola yagukola. Lwaki kaakana abuusabuusa? Kino kyeraliikiriza nnyo n'okusinga kye nabagambye ekya Isaac. Musazi okwebuuza oba nnyina ya muzaala kisingawoku. Tuyinza kukirowooza mu layini ya Anti Rose ono. Kukeera ku makya n'atandika okugamba Isaac ono nze muzaala, ye gwe gwe nazaala oba omulala? Kubanga omwana kirowooza kiyinza okwanguwa yanguwamuku okwebuuza oba kitaawe ya muzaala oba nnyina. Naye gwe maama yasitula olubuto emyezi 9 n'olunywera eddagala n'oluzaala n'omukuza n'aweza emyaka 2 naye tugamba bugambi bambi alalusa alabika bambi yandiba n'ebizibu. Waliwo mmwe kyemutategeere kigenda maaso mu bulamu bw'omukazi oyo. Abantu tebamalagira bira batyo baana baabwe. Kyeraliikiriza abaagalwa, kyeraliikiriza nnyo. Mulowooza lwaki yeeraliikirira? Lwaki yafuna okusoberwa? Njagala okirowooze mu birowoozo byo. Olowooza lwaki? Tojja kuwanika mukono, njagala nawe ofumiitirize. Kiki ekyatuusa Yokaana okutuma? Tutegedde nti ali kitali ali mukomera. Abayigiriza bamubuulidde omusajja byakola, kubanga Bayibuli etegeeza nti basooka kumubuulira si weewaawo nti akoze ebikulu, azuukiza abafu, atambuza abalema, bakasiru bamuwulira, n'alyoka abatumira n'abagabane mumumbuulize nti yegwe wuuyo oba tulindirire mulala. Ekyokuddamu kyangu nnyo, omusajja ono yali discouraged. Bw'osoma ekitabo Desire of Ages Desire of Ages chapter ya 22 ujja kuddayo gisome. Era nigwa itawandika na gamba nti discouragement okugwamu ki? Esuubi kwe kwaleetera Yokaana okweraliikirira n'okubuusabuusa, obanga ddala gw'abadde amanyi gw'atambula naye akyali ye wuuyo. Njagala obategeeza nti okuggwamu essuubi kye kimu ku by'okulwanyisa bya Setaani ebikyasinze byakozesa okuba buli mugoberezi wa Kristo n'amutuuza ku ttaka awo. Kugwamu ki? Kugwamu ssuubi. Omukazi aweza emyaka 40 nga tannafumbirwa. N'omukwano gwange yangamba nti obulya mukadde mukama muwadde guno mwaka gwokka. Bwe sifuna musajja nga nkita njogera byaliwo. Myaka ameka? 40. Bwe simufuna nga njogera ndya? Yamuwaayo mwaka gumu. Ekyewunyisa ne kugwako era nga tafunye. Simuwulizanga. Naye gwe bw'ogumuwa n'atakola ky'omulagidde gukoleramu, osigalamu essuubi oba nawe erikugwamu.
Omwana omuyangamba nti abasajja abakatulikinga bankwana enjana eggulo. Naye mu kanisa eno ennamba mbuliddwamu wadde kala nsekerako obusekezi. Ntendewaliddwa. Ebyo bigambo bya muntu bye yantegeeza. Nkoze ntya banange? Kubanga emikisa gyalina ebweru miki? Kyokka akimanyi Katonda wano w'ayagala ajja omusajja. Wamwagaliza okujja omubeezi tewali ssuubi. Bannyinaffe bangi bakoledde nnyo ensobi awo. Kugwamu ki? Naye nga abadde muweereza w'amaanyi. Mu COVID muno mbadde njogerako n'omukadde omu w'ekkanisa. Nanga nkubuulire. Ffe gye tusabira. Batubalira myezi. Baga tukuwadde emyezi ebiri naawe. Kubanga bakadde banne bonna bakazi bawe babaleseewo. Kakati kyava ngamba nagira abo baboluganda banga naawe tukuwaddeyo ng'ebiri. Baluganda banne mu kanisa y'emu. Nanga mukadde nsabira. Simanyi oba ebiri gino giggwako naye nsabira. Kati agasa obunkenke bw'abalibi baamuteekako. Ne bunyeenya okukkiriza gwe. Nyane gwe nayogerako olwana ngamba nze ebyange ebyayonooneka. Omukazi antawaanyizza. Kamutawaanyizza. Nanga kyokka gye nkolera wali abakazi. Banneesuulako obwesuuzi. Naye bwe nzire wange mutegeeze munange tukaanye tuteese tutambuze amaka gaffe. Mwetegefu mumalirivu okunkeesa obufumbo buno. Kale essuubi sirina. Ngumye mukadde tosobola kutegeera bbanga lye mazze. Naye ngumye bino we mubitegeerera nga ngumye abafumbo tusooka kuguma. Bafumbo mu nsi yonna bafaanagana. Wakugambira nti owange eka nfa. Wow! Nga baweddeyo abamugumye. Era buli atera okuloopa tugenda ole ennaku ziba ntono abanga yajja okubagamba nti bwe mulaba ebiddako mumanyanga bumanya nti kye mbaddeko nze nkimanyi. Abasinga bonna yebatukola. Wayogera nti era mugenda otandika ensonga ze nga wa! Mulwadde abadde agonze nnyo babaleetedde assa akaliko kikuba mukono. Naye mu mbeera eyo ng'essuubi tomanyi kyakuzzaako. Abantu nga baguma. Setaani akozesezza nnyo okuggwamu essuubi n'akuba abasajja ba Katonda. Mujjukire ebyali ku Eriya. Eggulo limu yali ku lusozi wali nga muzira. Katonda omulamba ng'aswazizza ensi yonna ey'abannabbi ba Baali. Ayanukudde na mukiba nange na muliro. Bane Katonda ono akola ebikulu okubategeeza nti wendi. Ayanukudde na muliro. Abasajja ba Baali beesaze omusayi gutiirise. Baali aganye okubaddamu. Katonda omulamba. Bane Katonda yeewuunyisa. N'aleeta omuliro ne gwokya sadda ne gukomba ne ku mazzi. Bane ani alabye omuliro nga gwakira ku mazzi. Ensi yonna neetegeera nti Katonda ye bonna ne bavunama ne bagamba Katonda ye Katonda. Katonda y'ani bannange? Omusajja ali ku senta ya bino. Yezebeli n'agamba enkya saawa bwe ziti. Nga bwe ndi omulamu. Eriya tagenda kuba na mutwe. Eriya empale ne zimukankana. Eriya n'adduka. N'adduka okumanya yadduka. Malaika amusanga ne gamuwedde namu ali ku ttaka ya muzukusa na mugaa si buzuku olye. Ambuza gwe sebeeri wanookolawo ki? Omusajja w'amaanyi. Where are you? Ng'essuubi likoze litya bannange? Omutwe gwe alaba gugenda. Katonda yanukuza omuliro. Amubuuza bibuuzo nti yeggwe wuuyo. Waliwo esanzeeko mu mbeera eyo. Mukimanyi nti wali abantu ng'emirimu gyaggweerawo ddala. Mu COVID ono
esubi liba weddemu mukimanyi nti wali abantu abafiridwa ne tutabawa yadde n'amabugu mukimanyi ekyo ate nga twabamanya naye nga tolinaamu wadde n'ekinusu ky'owaayo gambo wange munaye muganda wange gumira wano kati bw'otawaayo n'okuswala n'oswala otya n'okusalinkiriza waabeera tolina bunnyonnyola ojira mugamba naye saamanya oyagala kwebuzaabuzaogera omugabo waye saamanya nti wafiirwa banne ali tosobola kwebuzaabuza kuba wabikola otya kati n'ebyomanyi kyakukola so nga n'ogwotawa amabugo naye essuubi lyamugwamu mu booluganda tebaayimirira naye waliwo neyagenda n'ava mu kanisa kubanga abooluganda tebaayimirira naye waliwo negwe manyi yava mu kanisa lwa nsonga eyo yokka agamba Katonda w'abaseveni sidda apaana era munamusanga ne mugaana egwe Katonda w'abaseveni sidde nga wamugatta mu baseveni sidde Katonda w'abaseveni sidde ali wali n'abaseveni sidde bali ludda wa abaseveni sidde bagenda kuyiwa limera ku Katonda waabwe kuba yeetayiwa nze nava ku baseveni sidde temugambye omukadde abadde ki kintegeeza nti basebwe ne banyabo essuubi lyange terindi mu bantu bayibuli etugamba nti zimusanze yeesiga abaki bannange zimusanze nnyo n'omukazi gwe wakira enkya n'owasaakuyiwa ne mukwano gwo gw'opanga naye ka bizinesi akuyiwa kaakati teweeteeka mu mbeera yakwebuuza ebibuuzo nti naye ddala Katonda yeggwe nga gwe wakola ensuubi weesiga abakyamu mbeera ki gy'olimu bakugobye ku mulimu abaana batandise okusoma mukimanyi nti waliyo abantu bali bubi nnyo gavumenti bagigamba mugule ewa amasomero naye waliyo abali ku mavivi bagamba mukama bagira balindako era bakulaba ngaoli awowooza bagulu bagamba oba kati gwetwagaza ki mumulabye lwakuba ne fiizi muzirina kuba bwe baggulawo ezo ssente omulimu gwaggwawo ka bizinensi kanafuye bassebo ne banyabo okugwebwamu kwaffe ebirowoozo essuubi kyentegeeza okugwebwamu kwaffe essuubi kukyankalanya n'entegeera yaffe kutunafuya ababadde bayimiridde nga tetutya kutuza mayumba gaffe ne tutandika okulimira buli wa luganda ne tutandika n'obulokinga amasimu gaabwe ne tuva ne muzi WhatsApp gurupu z'ekkanisa gola abantu banyinga lefuti lefuti ogamba obesimu naye ng'anyiiza otayogedde naye anyiize bunyiizi mukulu abadde nkola yajalaga twali mu lukiiko egindi abooluganda batugamba ABCD nga banyiivu nnyo eri ekkanisa abantu balina ebibanyiiza ate nga mwattu bitegeerekeka embeera ya Yokaana yamumalamu essuubi kubanga omusajja akola ebikule nigwe twabamwogerako agamba nti yali alina essuubi nti ono ye w'amaanyi agenda okumaamula ku zi gavumenti eziriwo era ye ng'alaba omulimu gwe agukoze bannange omusajja tayinza kubanjulira katugeze bana alina essimu gigyeeko nkwegayidde mukama waffe kifo kino kiseemu ekitiibwa ginyige ogigireko ddala era ne gwayitya agamba nti Yokaana yagamba omusajja gwe nkoleredde gwe nnyanjudde gwe ntereddewo siteegi ng'amaanyi alina mangi omusajja oyo asobola kwogera bwogezi nze ne nva mu kkomera naye mazima bw'aba nga takikoze ye wuuyo kino nno kye kyaliwo bayibuli egamba musome nange nga mmaliriza omanyi basebo ne banyabo okuggwamu essuubi tekwetaaga tukozesa bibi by'amaanyi birabika obeera weka mu birowoozo byo n'osalaasala pulaani awo n'ozisalaasala n'omalirira n'ogala kino kye ŋŋenda okukola kaseta setaani amale okukukwata n'akunyweza n'akuyisa mu bulumi enzibu etasobola kutegeera naye nga gwe obulimu oba bwa birowoozo oba bwa mu mubiri n'akuleetera obusungu n'obeera nga ne bye bayita logiki
ebikola makulu byo tebikyakola makulu nulanika n'okubuusa buusa okubeerawo kwa Katonda mu bulamu obwo n'akumalamu essuubi lyonna. Yokana nga afutuse mu mbeera efaanana bw'etyo, Matayo essuula ey'ekkumi n'emu katuddeyo. Yesu bino bye bigambo by'agamba abaali batumiddwa. Agamba Matayo 11 nsoma lwakuna nti Yesu n'addamu n'abagamba nti muddeeyo mutegeeze Yokana bye muwulira ne bye mulaba. Abazibye amaaso balaba, abalema bubu batambula babaawo, abagenge balongosebwa, abagavu b'amatu bawulira, abafu bazuukizibwa, n'abanaku babuulirwa enjiri. Anza ya Yesu nayo yeewuunyisa. Bujirowoozaako ennyo tekuleka gyekimu. Omukulu abuuza nti gwawuuya oba tulinda mulala? Kibuuzo banange kiri simpu. Jamu ogambye nti owange nze ate kati mwagala ki? Ne ansa ye eri well calculated. Egamba nti abange mwe kye muwulira ne kye mulabye kye mba mumugamba. Bw'osoma eri mu Luka akugamba nti mu kiseera ekyo n'akola ebyamagero biyitirivu. Kasaba mara mubuuza ebibuuzo n'asiba olunaku lwonna ng'awonya agobazi dayimooni bw'asumulula abawambiddwa setaani bw'azuukiza abafu ng'obusajja bw'olaba. Ansa yaabwo nga bo waagifunye dda. Era ndooza n'ekibuuzo baalina kutuuka lutuukiriza luwalo kuba munaye batumiddwa. Naye abagambye muddeyo mumugambe nti abazibe b'amaaso balaba. Basibo ne banyabo wakati mu bizibu ebyo nga renti yakuweddeko bakasukidde n'ebintu ebweru wali wazimba. Haleluya. Oyagala kugaba naye mu nsasuli ye karenti wali wasitula kalina mu kanisa yimu. Asaba Katonda y'omugusaba. Ngoziko omwana wo wali wazaala mu kanisa yimu. Ngusibye enjala waliwo abayiwa ennyama nga temukubyamina si mwe mugiyiwa oba mwe musiibye enjala. Nga bakugoba ku mulimu waliwo alina esatu naye agamba oba ngenda gikwasaganya ntya. Kuno ndowooza kanguleke. Ekyo Yesu kyagamba Yokana mbise gweraliikiya naye nze enkola. Ate tebakulimba nti sikulaba, nkumanyi ne gy'olimanyiyo n'embeera gy'olimu eyokkomera ngimanyi. Kubanga yandibabuuziza ali luddawo mumusanze wakazini wange kuba bano balina baluganda. Bayibuli ega mama wa Yokana n'ajja okubuuza ku mama wa Maryamu omwana n'asanyuka munda yaani munda ye n'ayogera n'ebigambo bingi nyaawo. These were relatives. Naye Yesu agamba nti mumugambe nti abanaku enjiri babuulirira ekitegeeza nti se weraliikirira bwereere. I am the one. Yenze nga tolidde mmere Katonda bannange yeye. Sule enjalayo ng'okimanyi nti Katonda waali akimanyi nti leero siridde. Bakugobe ku mulimu manya nti Katonda alabye nga mukama wange kuba n'enkiiko ezaateeseza ku linnya lyange balisazeemu yazibaddemu yazirabye. Therefore yamanyi byanteekerateekera beera mu kkomera lyo ng'oteredde. Meseji ya leero tewooma. But that is what Jesus was telling Yokana. Beera yongo ekimanyi nti yenze eno abafu bazuukira ky'otanalaba gwe Yokana. Abazibe b'amaaso balaba. Tuyina ky'olya ensi erya n'esindisa bigere ne boyonoona emmere embizi ne zirya emmere wali eri waffe kukyalo nga amaka go bagamanyi
wetujja ebimere by'embizzi fe abazirina era batwala ekibakuli kyabwe buli kumakya buli kumakya kubanga emmere buli lunaku bayiwa oba tebababulya nti lwaki mwonoona emmere yoyinza omubuulya nti lwaki mwonoona emmere nga yalisa embizzi ziwuwe waka oba mulalu naye gwe nga wasuza enjala n'okuŋŋanyawo ey'embizzi matooke mulimu n'ebifi by'ennyama Katonda y'omwoyo oluusi tumwesittalirako bwereere kyeyava agamba Yokaana nti alina omukisa omuntu oyo atalina esittalako kubanga Bayibuli egamba nti ayasiza omusana gw'abalungi n'abaki banange oyinzaogala lwaki ababi abo bafuna akasana lwaki enkuba etonnya ewaabwe Katonda y'omu agabirira bonna kati gwewuwo tannayagala kuteekawo ate akola nga bw'akola atya Danieri yamuwalewako n'agamba nti akola nga bw'ayagala era teryamubuuza nti kati okola ki era byonnyola kabaka ow'e Babiloni nti akola nga bw'akola atya akkiriza nfirwe omwana gamba nti ye erinnya lya Mukama likole lirya bannange beera kunga Yobu banange Yobu yaguma teyaguma bw'osoma Yobu esuula y'ekumi lwa 15 agamba nti awo newankubadde nga nzita naakolanga ki nja kumulindirira era nakakasanga amakubo gange mu maaso ge Yobu 13 olw'15 bw'agamba nti oba kala nzita nze sigenda mwesitala ku njala kakasa nti lwe mbasomedde lwerwo sijja kulekerawo kumulinda nja kusigala mmulinda ne bwanzita ekyewunsa kigamba nti ŋŋenda kusigala nga nkakasa entambula yange mu maaso ge ntieteredde sigenda kweyonoona kubanga nvuddemu ŋŋenda kusigala nga ŋŋamba Mukama wagamba tuyita wano era wempise enjala ennuma naye ŋŋenda yita we walagira mpite oba musajja yakubuze beera ng'okimanyi nti Mukama tannaleeta waleluya ateekateeka nze njaga nnyo n'okulowooza nti talina gwakuteekerateekera nakyo kimanyi otereere bulungi kubanga ne batateekerere nabo tubamanyi Bayibuli si bwegamba temusoma Bayibuli Matayo 19 agamba nti eriyo abalaawe kubanga bwe bateekerwateekerwa naye bwe yali ayogera ku balaawe yali ayogera ku batagenda kufumbirwa namanya ne kategori z'abalala abatafumbirwa ndeyo musomeeyo naye si kyenjaga njagadde otegere abagalwa nti ekibuuzo ky'olina nga weebuuza Katonda nti gwe wuuyo Katonda akyanukula ng'agamba nti wendi n'okukola nkyakola ntya bannange tugenda kumaliza n'ennyiriri bbiri olunyiriri olusooka luli mu Matayo essuula 10 olunyiriri luno ndwagala Matayo essuula 10 era bwe mba siina nnyiriri nnyingi za kusomera nkusomera olwo ne ŋŋenda eka essuula 10 olunyiriri lw'abiri mu mwenda lugamba nti enkaza lujja ebbiri tebazitunda Pesalimu ani abuuza ye Yesu Yesu agamba nti mu Pesalimu enkaza lujja ofuna meka zaalayisi baziswera zaalayisi pesa kyerimu lyojjamu enkaza lujja bbiri zaalayisi naye Yesu kubanga ewalala agamba nti enkaza lujja 5 bazitunda amapeesa ameka abiri bbiri zaamu bw'otwala siringi bbiri bakuwa enkaza lujja 5 Yesu agamba nti newankubadde zaalayisi bwe zityo tewali baneemu kuzze erigwa wansi kitammwe nga tamanyi tewali wadde etuulaawo katebe awo n'ogigobawo nti egenda kwonoona akatebe kaffe ke twazze okusinziza nga kitaffe mu ggulu tategedde nti eri awo ali that concerned about you oba ng'atunuulira nkaza lujja n'amanya nti kaakano kavudde wano kagenze gayaaza kabadde kasale kubo takisi nekakoona nekagwa gwe tamanyi nti tewalidde tamanyi nti bagoba mu nju tamanyi nti obuliddwa omubeezi tamanyi nti onoonya kuzaala ku mwana omwana tomulina tamanyi nti biganya okutambula nga bwobi oza takimanyi bannange
kubanga agamba n'okugamba olwasatu nti n'enviiri zammwe ez'oku mutwe zaabalibwa zonna. Nnyo olwanzanyusa nnyo neŋŋena nnyongera oddunoonyerezaako. Naye bwe nali nsoma ne ntegeera nti bannassaayansi enviiri zino baazibala. Manyi waliyo ebintu byozaloga naye kino Katonda yeka yakimanyi. Tannakitubikkulira ningakangeri waliyo amanyi enviiri ze zeyeyina ku mutwe bwe zenkana nga teri amanyi. Naye bannassaayansi ne batuwa rangi nti omuntu omukulu nga Aunt Rose nange ndi mukulu alina enviiri ngenda kwogera miguwa giri wakati w'emitwalo 12 ne 15. Kumi n'emeka tolaba guno omutwe nti guliko buviiri vi naye buwera emitwalo 12 ku 15 ng'obala kamu ku kanne waaku soogera kumwe abalina ebiwalaata nga muzeyi kivumbi ataliiwo. Bassebo ne bannyabo bannassaayansi bamanyi bumanya rangi tebamanyi nti mwami muyanja alina bweziti. Naye oluzungu njagala kuba yeegamba nti even the hairs of your head are numbered. Tegamba nti they are counted. Yeegamba they are. Ekitegeeza nti buli muguwa gw'omutwe gwo guliko ennamba yaagwo Mukama agimanyi. Era bw'oba ng'otandika okuzeeyuka nga gitandika okwerukirira nga gifuuka envi amanya nti omuguwa namba 123 mu lumu gufuuse oluvi. Kakati Katonda ali konsandi wadde okuliteuza obulamu obwo banange tamanyi bizibu by'oyitamu. Tamanyi nakuyo. Avuddeyo munnamulondo takyaliyo. Takyali Katonda olwo gw'otambule naye ebbanga lyonna weerabidde byakkoledde. Ologenda mwesitala kwogambe nti apaana tutambudde kimala. Covid wamulabanga ajja tandese kyekimu. Batugambye okusabira okukola ku sabbiiti. Kubanga government yaleta suggestion zokuita ministry y'ebyenjigiriza. Ngeyagala olunaku lwa sabbiiti lufuulibwe olumu kwezi ennaku ez'okusomerako. Kubanga abaana bamaze ebbanga ddene nga tebakola batya. Kakati baagala bafune obudde bwonna bwe basobola okufuna. Abaana baffe basobole okukakinga apu. Mwalaba bu video n'amawulire mwagalaba nange nagalaba nti abakulembeze b'ekkanisa eno baabengejinga baine Prime Minister w'eggwanga lino w'ekitiibwa Nabbanja. N'abategeeza nti gavumenti yaabwe gye bakulembera tennaba kukakasa na kubiyisa. Temwabiwulira ebyo? Mwe temwabiraba. Naye yakakasa nti muzeeyi tannaba kukakasa na kukiyisa nga nkola eneegobererwa. Netukuba nnyo mu ngalo. Naye muzeeyi byakakasa biva mu ministry abaagalwa. Era bwe mulaba ku TV bw'aba asoma ebya COVID abagamba bano baddokita musenero bannassaayansi bagamba bwa kubanga waliwo abamuwa suggestion ziri informed. N'olwekyo okulangira obulangizi nti Saturday batandika okusoma tekina kye kimukosaamu kubanga abagezigezi bagenda kuba balabi nti Saturday bwe tugigattako abaana baffe bagenda kwongera okusoma. Era Pastor Mati yavaayo n'ayogera ku NBS bamulaga ng'agamba nti tusobola kugondera kiragiro kigamba nti tusome ku sabbiiti kubanga ekyo si kya Mukama. Bwe banaagamba nti omwana waalina okusoma wasazeewo ddaki onookola? Oba naawogeraga Mukama wano we nkomye okutegeera? Oba na ebigenda kukwitira ku tulina galwanagana na gavumenti? Mukimanyi nti abamu ku mmwe mwalisa amaduuka amagule? Waliwo wano yalisa edduuka lye nga liggule eri abaana bakola. Waliwo n'agenda okuva wano kuba kati tuggalawo 7:00 atandikira awo emirimu gye egy'olunaku egy'ennaku 6 kubanga alwanyi asobeddwa. Naku lumu nayinjogera n'omuwala nga afunye omulimu awo mu Coca-Cola ennammanvi nga byansobedde. Ekituufu kiri nti omuwala ono yasoma ebyokutabula chemicals
aina ne degree namba nafuna ne yokubiri mumanyi mukwano gwanga te mu Kristayo nga amazi myaka 8 nga tafunanga mulimu anga mbonye bonye ekagolo nkugambe ki kicho tamanyi nga nange sina kizikolandia naka natudde mu interview ne bambuza kati ogenda kulutya kuba tukulabi wano oli mu 7 seed fetukola mande tusatadi twagala kuwa office nene oli supervisor abana tebagenda kula kusala denga tokolotya bane omulimu nga musava nibu wandi badde go wandi agadde ofune ku motoka ye kitongole elimu na mafuta agobwerere bana bagabaneze housing allowance bakusasulya ne ku rent bya musobera na ngamba monnange nkubuide nga mukwano gwange nayo mulimu nagukiriza wandi muze muji alwanaganye ne mbera yobutakole banga dene bimusobedde subiri weddewo sitani aleso omulimu kwetoina bomanyiyo tuizo kuloza oyinza nokuwa tomanyirwa kitusabire kya sabiti abagalwa kubanga naye bwebola mbotambulira ku sabiti okola ku Friday galawo sawa nya inene kubovuga motoka ku Friday da ujiva musawa biri za akiru sabiti yatandise dukyavuga duka lichatunda uchali mu office okola reporti basi bone banyabo lesoni ya leo yatuyigiriza mujukira byatuyigiriza ndi abantu balinga bali kunjego yegozo okusomoka bayingira ensensu ubize katunda bawa amazima age kisera kyabwe ndi mujiyingira naye temwerabira mkwate ebiragiro byange ejide no misera kitufu naffe tuli kunjego yegu njagala nyozi rowoze nti nawe zino zenjego yego zoli kubanga no muyago okujjo yinzo obutagusomoka ali wanonga njogera nga asaga nti mwaka guno waliwo betugenda okuziika kuba sabiti yagula wonze nayo nze nabulira baga mwaka guno waliwo betugenda okuziika nga beka sangati ate mu lwenchi ogera nangi mbamu tesiri nabbi ne njogere cyo kubanga nkimanyi Bible egamba nti fabara mtu manyinga tulikola tutya ii tukimanyi ekyo atakimanyi kitegeere kiseera kino kya kukola mukama byakola atya banange si bya kutaasa future omwana obutasoma ku sabiti tekita future yo kubanga n'emyaka jana malanga mulamu tojimanyi wewao tojimanyi nze bulwendi tegera nti olwencha siri guaranteed kulwo mwangamba lero kankole byenteke dukola mukama byayagala sikolerera byanja kubanga sibimanyire mukya kagonda muganze isawayo namfa nibwe mfanga mba mfudde full stop teri kirala ate nyinza nobuta ko mawuliru era kati fo kufe wafe tukimanyi ndibo tambula nogenda mukama bwakuza webaze wabata kukomezawo prepared our services for reality kwanga gwemazi bane tuleme kupera mu dinayo we all die at one point sagala kubatisa neki ngamba nti okufoka singa kulwalero kyekikulu lero katukole mu kama kyakola atya tuleme kupera mu kwera likirira subiri kugwera mu bwero opene ku mukama benga batu kubembo ko wane kadongo ye kadongo mmanyina kuwe mboko ze sijuke ya muwendo inombi nyuma na yeka ambide mogo kusatu ufagwa muenda banku we mboko neenga banku walwa mchala chivumbi kutuwa sabiti kutuwa kasanga tukusawa kati nze kumande msajia wakini bakuwa mboko mkagabuli mande ii mboko kezo za numa neenga banku vila nobweliri kufanga nze mmagezi gange ndi mulenzi mtu nandi badenge na nensoma neme kunyiza mchiba nange msomesa ni mama wange yankubya yazi nkubya nno nenziyiga era tezadda mukunnuma era omusomesa agerola banga buli lwa mande nziku keiningi sikuodi sibolako nale sijukana bwe yabivaako teyadda munakuba n'atwesonyira nno ddala ebyo mukama byakola abaagalwa ningena no musecondary Grace High School nibambatiza
kubawo nali ntegede tegede mtu 2003 nentegerera no dala luli bankubaza mukyala kivumbi kati ne bankuba ezange izo teziruma izo tezikola kibanange kastowe ranga wazetegekera bakubanga bamala bisira okaba mwa okubanga emboko tenyuma niyo batoka bakubanga mboneredde ubonerera biki okabuga ibakube bwe bali ko bali mvaku ni bakuba ni bamba ate mukama nansasi anemba mugezi muziu kati ne chimpalanya gwe tusoma po mugezi bugwe tukuba ni bandika kubanga kirasi esoma kusalade ne kumaunga njikulembedde nzatabirawo namaganda mumumanyi mwali wa mukadde yiga ngakutte kya kubiri bwe tuyegoberera baba tasoma bane mukama bwato bwakola lwanira abantu basazi omukolera byayagala ntawo teza akomawo nwezi je wampe werevu ne tutandikira awo buli wenda gabando zaako ne tugende bane mulagu nzite bampisa ngo kumzadde wange nti oyina empisa embidda yo yita omuki naye ku olwo ne bangamba gendo yita abakuzaala kubanga misinze ekibuuzo kya sabbiiti obanga musiru naye njagala okubategeeza Katonda yagamba ani timwerabidde neerinnya ani yawasa omukazi omwenzi Koseya yamugamba gendo wase malaya ekyo kyali ky'amagezi nnyo omusajja nabbi mulowooze ku musumbazi wanga Katonda amugambye genda wali ku street funawo kamalaya kennyini kafuule mukazi mulowooze ku musumba kajoba oba Ted Wilson bwajja wano okusinza atubuuzaako mukazi wasituke nga malaya ewedde emirimu ng'ate eyendera ne mu bufumbo n'ezaliramu n'abaana abatali baamu ekyo ky'amagezi Katonda bw'alagira bannanga okola buki teibaamu nnyo magezi oluusi tebikola sense but he has commanded ife tulina gwaffe gwa kugonda abaagalwa era abazadde ne mbatwala twakivumbi ne mutwala nga alina akankana yamuza n'okumbuuza Ivan kati abasomesa ngenda bagamba ki nzeddewo bwakubuuza kyagenda okuddamu weesunangaku kubanga ne mubuulira ekyo ne mugamba mama gwe tukaayana bw'otuuka ali bagamba ono gwe muliko mu 7 Saturday temuli mulaba wano mama wange n'akolera ddala kye namusaba ne bafuluma nga beewuunyiza nyokuba baalowooza bamagera kulumagambe olona school fees zange tubonaabona abasomesa mubonerezo baavawo banyenye bagaba nabasiwuli tubalabanga era omusomesa yagamba nkuze mpezezza emyaka 7 naye siabanga musiru akufaanana kyo kyannuma nnyo nengena mu kinabiro nenkaaba omusajja omukulu 70-year-old man ogantalabanga musiru anenkana nali musiru naye nengamba apana kansiruwale anesimbye mwensi yonna emutya buli ajja naita kagolo buli muntu naagala tufudde kubanga buli omu akanka n'omusajja yafaana okufa bambi era bwe yali afaanagaya ne mulabako kuba namanya nti mulwadde ndabe abeewanika Katonda bw'abateeka wansi nange nali sikyukanga bannange munsaasire naye bwe nagaya ne mulabanga ali awo omuka abaka mubaki ne musonyiwa ningamba yimu kama bola mu buto wanisanga temuli kwa nali na munyigira nyo okaddi emyaka ejo natola banga musiru alinganze musajja go oli mubi ekyo kyanyiza nyo kati siriwo abai siriwo siria mpana nanga atalia kyaggulu basi bwe nebanya future zetu agala okutaswa liru tetumanyo batulizibamu tuina kola mukama kyakola atya chayagala tuli akamukatonda woluke kubanga uyagala okutasembera tiwemala mu mirembe tiwemala mu subi mukama fenyini yagamba mu Matayo 16 rasa tumwesatu nti munsi muline nnaku naye mukole mutya omulimu gwo mukulu kuguma guma yokana mugamba kolotya guma ebyafayo bitugamba ndi yokana abaali awo ng'abasajja abanoonya omutwe gwe ku sowaani batuuse ne bamutwala ku bintu ebitalina na kakwate kwonna kwonna kubuuza kwe kibuuzo kya Yesu nti yegwe wuyo kubanga bali baali mu masanyu gaabwe akola ne kagamba
Mama agambye bampo mutwe gwa Yokana. Nako tekaina jika gutwala. Mulabe pane stani bwa ine tima. Kati mutwe gwa Yokana gukugasechi. Ugenda guli ya muma asobu wongo. Kubanga the end of the day, ugenda guza yu wakuzike nechi udu udira baguza. Ne setani ayagala kutugire dala. Nere niguwa iti ansanyu sa. Agamba nti Yokana iba mubuli ya mauli tegano. Teyadda muku vusa vusa noluna kunorumu. Iyafa muterevu. Kubanga message ya Kristo ya jitegele ya dala burungi. Yali aterebuse mbo terebusi. Abantu baterebuka abagalwa. Ya tulabanga omuntu nga Yesu dawo. Tulabanga ntrozi nga agudawa yezilibanga. Nogamba iya ntrozi utuswaziza nyo. Fumo kulisitayo muleke yezilibangi. Enaku vumu ya manyi wa sindana yu. Nebo malo kusinda mwa usituka o. Ogambe abaluga na mkama wafe yebazibu. Omalo ziko mwami wogu ya gara. Tandi kubulambu genda masu. Musumba wa fechisachi wanubwa malo kuzika mkaziwe. Na kusinyi na hata nika gospodale. Temu ajira ba. Nii. Na hata nika gospodale. Na abulida. Nukubatiza na abatiza. Nukubagiza ndipa nangi. Atenjali semu andu. Hapana. Ya kungu baga. Ebe nebikula bitia. Kristo yotobe ilao mumbela. Ndabiye. Ndabiye nzi. Kanisa tena ambula. Ujia kufanga tekula ambudege mazima. Ne Yesu woka sikalenga Yesu. Oyinza nokufanga toza di. Ne sigwa susi. Njagala nyo gamba abantu nti sigwa liba susi. Kubanga tumanyi banja bafanga tebakoze batya. Ye. Katonda wayagala obirewo nga toza di. Yinsonga kitakirizo zaali. Kubanga amanya agagula nabana agakola atya banange. Nze kasana tegecho Katonda sadda mukayana nayi. Katonda ino obugagga bonna obusobola okunsuza mukalina bwe mba njagala. Tabulina agamba feza n'ezabu byonna byani. Naye bw'atajinsuzaamu tanajimpa. Kansule mukasisira nga nteredde. Tusinze Katonda n'omutima ogutteredde abaagalwa. Sirina message ndala. Naye obanga nawe obadde weebuuza ekibuuzo ekigamba nti Mukama yegwe wuuyo. Nsaba ojjukire nti nga webuuza ekibuuzo ekyo ayina byakola ebitegeerekeka eri abalala nawe akimanyi n'ebizibu byabimanyi kubanga n'enviiri zazikola atya wale wana abantu nga bakubanja bakubanjiza webali wali alooni naye kati mu COVID toyina na security toyina bw'ogisasula. Osabye Mukama atuma nyine mulaja nti gwe nanyini sende tanazileta u naye ina bazigabira abalala bazi mutemula bikaine zitu kabanange we wone ne tuliranye basiga buli kasira mujja kujja kusabira jange likola nje ya bulu obenda la yuna bakola bo bwido wa dezisa sura zeweola Katonda yo mwabagala terera tulife na banange. Tereera ni bobangu ofa ufanga ngatolwana gana na bagenda kuzika ofanga oli mutefu bane mufanga bulunja abagalwa haleluya tolwana nnyo sawa yewe betu segena ngu uli mkakafu nti Mukama agambye ngenda bulambwa bomukwase kolanga Yesu bulambwa ange Mukama mbuteka mikono jo zibiri za kirizo fe wangu olimu wanguzi. Bali wabagama ndituna aguma. Na Mukama atukwatiddeko. Mukama nga atusasi ndituna aguma. Simanyi bye muyitamu. Sibimanyi. Nebuli omukumwa amanyi kya ayitamu. Wano wali wabaino obulwadde nga bukuluma. Tosowa na butu buulira. Nibagama mletebe kusa tosowa bwogera. Katonda abumanyi. Zaburi ya chikumwe sato agamba nti Katonda wonye ndwadde zo meka. So na nubu bulwadde abumanyi. Tana buu wonya kubanga tana ya gala. Na ya manya aga wina agakola atia. Bera mukaka fuwoli kaka no mugaye Mukama. Nja kusigala nkuli indirida. Umami wabaku tawa nyangaya kugoba waka.
guma guma ga mukama wampono mukambo muzibu buli kasera ntisa tisanga mbagenda mpechi sanyongero guma nunjia omusajja wabata ina sent munaku awedde yu otunuja bano ba Hudson ngabachu sama suti wota chusa gamba mukama nsasira mpechi se kyagalo na atachusa ngoyi nyambo kuterera ndabe yeyeka basibwe ne banyawo buli muntu agume kubanga tuli mukusomoka tugenda kufuka mira olw'okusaba okusaba ko tugenda okusaba kubanga twagambye tuina session ez'okusaba eno yemu kuzo tugenda kuwanjula ebizibu byaffe maaso ga mukama ekyo ky'owulira nga kikumaziiko emirembe kikuterebula toyanjulayo bino bizibuzibu bya mmere mmere tojanjula maaso ga mukama okuleka ng'efuuse ekizibu ekikuterebula okujja mu Katonda tuli ffena banange buli omu ekyo ky'owulira nti ha sitaani kino kyayagala okunterebuliramu oba muze kabirira mukama ku muze ogwo oba bbanja mukama mutegeezi nti bw'otabaawo ky'okolawo bigenda kwonooneka ate okimanyi ebyo ebizibu enjagala otegeeze mukama bw'oba tokirina usabire abalala babirina buli ffena bannange kuba tetufaanagana n'ekyo ky'owulira nga kikumenya kyogenda otegeeza mukama ekikwatako tugenda kumala eddakiika ssatu nga tusiriikiridde nga buli omu asaba mukasirise ku maviivi